Abantu ebitundu asatu ku buli kikumi wano mu Gwanga be babonabona olw'obutafuna mmere nga kubano abaana obukadde 19 mu nsi yonna balumibwa enjala. Ebitundutundu by'e Karamoja beemu ku bitundu ebisinza okukosebwa olw'enjala eri mu kitundu kino nga nabo bafudde olw'enjala eyitiridde. Kati olwaleero ekitongole ekirwanyizi ky'eddembe ly'obuntu nga kyegatidde wamu n'aba World Food Program balangiridde kaweefube w'okutema empenda ku butya bye bayinza okumalawo enjala mu Gwanga. N'ebitundu n'ebitongole ebiwera nga twogera ku ddembe ly'obuntu ery'emmere n'okuliisa abantu era tukoze statement eno nga twogera ku ddembe lya abantu bonna okubeera nga balina kibalya oba kibasa mu mbuto zaabwe. Ruth Sekindi ng'ono yatwala ekitongole ekirwanirizi ky'eddembe ategeezezza nti beegasse n'ebitongole ebiwera okwogera ku ddembe ly'abantu okubeera nga tebalina kibalya. Uganda Human Rights Commission yeegasse ne Ministry of Agriculture, Makerere University Project on Food and Development, University ya Oslo, University ya Norway era mu 2023 ba bekunga ne basawo conference mu ejinja eyo nga yali ekwata ku mmere mu Uganda. Ensonga ezikwata ku mmere nkulu nnyo gye tuli kubanga zikwata ku ekyo buli omu ekimukwatibwako. Ruth ategeezezza nti Uganda yakkirizibwa amateeka g'ensi yonna okubeera nti buli muntu alina emmere era wano we baviiriddeyo okulaba nga buli muntu yeetaaga okufuna emmere okusobola okuziyiza okufa. Buli mwami, omukyala n'omwana yeetaaga emmere okusobola okubeerawo. Nti bw'eba teriiwo emmere tutwaliramu n'amazzi. Emmere eno bw'eba teriiwo abantu basobola okufa. Onera agamba nti omwaka guno olukungaana olw'okubiri lugenda kutuula okulaba ekyokkola kuba okuva mu 2023 tewali kyali kikyuse. Olutuula luno lwa kutema empenda okulaba nga bakubaganya ebirowoozo ku baani abalina okufuna emmere na baani abalina okulaba amateeka kye googera. Conference ey'okubiri egenda kubeerawo ng'emyaka 2 giyiseewo kubanga kyalabibwa nti oba kirabiddwa nti tewali kyali kikyuse okuva mu 2023 yakubeera ku Yusuf Lule Central Teaching Facility wali e Makerere era conference egenda kubeerawo nga 18 ne 19 epo omwaka guno ye wiki ejja. Mu meeting eno oba mu lukiiko luno tugenda kubaganya birowoozo ku mbeera y'emmere mu Uganda. Ani alina emmere, bitundu ki ebirina emmere, bameka abatafunye kyakulya era kiki tusobola okukola. Agnes Kirabo ategeezezza ng'enjala bweyeyongedde buli lukya y'ensonga lwaki basazeewo batuule bateme empenda. Era agamba nti ebbeeyi y'emmere yeeyongedde nga n'abamu tebafuna kye balya olw'okula bwe bayinza okukijja. Ku nsonga y'emmere kubanga enjala yeeyongera bweyongezi buli lunaku olukya. Tuli wano nga n'abaali basobola okweriisa emyaka 2 emabega ennaku zino balya kimu oba obutaliirako ddala. Omukolo guno gwa kuyindira kasoze Makerere nga 19 omwezi guno era ng'omugenyi omukulu asuubira okubeera omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni ne baminisita ab'enjawulo. Florence Nabale, Delta TV, Amasukkulumu.